nnyo yonna gye musinziira okubanga mugoberera. Amannya nze Segawa Mureshid. Mbaagaliza byonna bye munjagaliza. Akati kaakati mu bulamu bw'ensi abantu tukera ku makya okugenda okkakkalabya egya bakama baffe olw'ensonga nti tuba tusuubirayo ekikumi. Era bw'ofuna ekikumi ekyo oba oyagala kwezimba okulaakulane obeere bulungi sinakindi ng'olina ekirooto eky'okugaggawala. Naye ebiseera ebimu omuntu ate bw'afuna ssente ate zimutuma okukola kyatandikoze. Kyovula waliwo engombe egamba nti omugagga waayo y'ekibumba attante naye ng'ayagala mu kibumba kyokka. Oya bulungi nnyo. So kati kaakati munnange era nabwekyo bwe kiri olugero lugamba nti abagagga n'abagagga baagalana. Enviiri zaalekerera ebisige ne zigenda ku kirevu oba ne zirumba ebirevu. Kati kaakati n'ono omugagga kati mugenzi nga ye Ssaabalongo. Omuntu azadde abalongo b'omulundi ogumu batera muyita Ssaalongo. Ssaalongo ne Nnaalongo we. Then nga olaba nti omuntu agenze emekka emirundi ebiri bamuyita Alhaj. Kati ono azadde abalongo emirundi ebiri y'aba Ssaabalongo. Abalongo abasukka mu mulundi ogumu. Kati Ssaalongo William Sembatia ono nonno naye yataddewo obusosoze mu maziika ge wadde yali yafa. Ono ebivaayo biraga nti yagenda okuva mu bulamu bw'ensi ng'olwedde yeesimidde entaana. Bw'amaliriza okwesimira entaana n'azimbako akayumba oba ennyumba gye bagamba nti yamalawo obukadde 50. Ataano ng'akyali mulamu. Bwe yeesimira entaana n'okwezimbira ennyumba yali yalokoka era maaso n'ateekawo ekkanisa. Nagamba kanzimbewo ekkanisa ate nze bananziika eno sayidi ey'ekkanisa. Kati ono munnange olwavudde mu bulamu bw'ensi era we batyo aba Rhino Funeral Service abageze maaso n'okubanga bateeka ebyo bye yalaama mu nkola. Mu nnyumba eno gye yazimba nti mwe balina okumuziika si nti buli muntu yabadde alina okugendayo. Si nti buli muntu yabadde alina okumuziika. Kye kiri kye nagambye nti abagagga n'abagagga baagalana. Kati n'ono bwe gutyo bwe gwabadde. Abafamire n'emikwano egy'enkizo be basobodde okuyingira munda okusobola okumuziika. Naye abasigadde baakuŋŋaanidde bweru wa nnyumba eyo. Baakuŋŋaanidde bweru wa ntaana. Naye tekyabayisiza bulungi, baageze maaso n'okubanga boogera ebisongovu. Mwepanka ki? Anadde engulu. Mulowooza twagala mulya n'ebirala naye era tebaabakkiriza kuyingira. Wano ne batandika n'okwogera nti n'entaana gye mulimba abantu nti ya bukadde 5, ennyumba mbu yamalawo bukadde 5 bye mulimba, ennyumba teyizabeera ya bukadde 5. Awo nno tebaakomye kugaana abatuuze bokka, ne bannamawulire baabagambye eyo temuyingirayo, mukome eri. Oshaba bulungi nnyo. Kati nno bino byonna binna byabadde sayidiza eyo erwe mu tawuni kanso ye Lwamata. Kino kya Lwamata kiri mu kibuga district. Yes, awo ku kyalo Bulaga. Bino byonna binna byagenze maaso n'okubanga bibeera. Kati abantu beewuunyizza engeri omuntu gy'abeera omulamu ate ne mu kufa ebiragiro bye ne bibeera nga bikyakola. Kati ono
yali mulamu nga bagamba era teyeeyisa bulungi. Wadde omuntu afudde tebamwogerako kibi. Bano tekyabalobedde kwogera obwo mulumulu obubaalingawo. Abamu bagamba nti yalina mpisa n'ebirala. Era ne bagamba nti ne waafudde era obubonero bwe tebwebulizzaayo. Era sitiro asigadde akola kye kimu. Tujja tutya okuziikirako ssebo n'otugaana? Lwaki otugaana? Nono badde nnyo omugenzi olw'ensonga ye yaleka ebiragiro. Naga muziika nga wano. Bano ne bano bwe balina okunziika so si mmwe abatuuze. Kati bano tekyabayisiza bulungi naye nga munange w'omanyi nasuse nayogera nti omuntu akola ssente kuba bulungi n'ebirala naye bw'azifuna atuuka ekiseera ate ne zimwonoona. Kati ono yalaba ndowooza ng'obukadde 5 mu 5 talina kyabokozesa ky'amaanyi n'agamba ategese amaziika ge asinga. Tukkirize tugaane waliwo omuntu emyaka gy'atuukamu ng'ali ku probability y'okufa wankubadde nti era still okufa tekuliko myaka n'owolunaku afa n'owemyaka 10-20 afa naye tosobola kuŋŋamba nti omuntu ayingidde emyaka 10 n'abeerawo nga talina ssuubi lya kufa. Manya aba atandise n'okufiisa abaana naye aba akimanyisa awa yonna yonna nina gye ŋŋenda. Tugambe nti omuntu aweza emyaka 6 nga talina ddaame. Lwaki olowooza omuntu akola eddaame? Kuba aba akimanyi nti okufa gyekuli ate okufa teeka ssaawa yonna asobola okuva mu bulamu bw'ensi. Oyo atalina ky'alina y'atalaama naye alina ky'alina. Ennaku zino abantu bazibu era ky'obola ne funeral services zaatandikawo enkola. Omuntu bw'oba ng'okyali mulamu osobola okugenda n'oba depositingako n'oba naye wendifa nze ebyange byonna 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 mubikwasaganye bulungi. Bw'oba omazeeyo akasente kaabwe gw'olufa weerutibwe pa nga babakubira nti kati ono akutuse baakasente babeera baakafuna dda awo we batandikira okukola embeera nga weebeeri. Okiwa bulungi nnyo. Kitegeeza kati abantu bagendera ddala ne basasula ssente zaabwe. Faaza omu yagamba faaza kiibi nti omuntu yenna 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 ekyo yali akigamba bayimbi tolina okubeerawo n'okolerera akalambo ko. Kati simanyi oba kye kino muzeeyi Ssaabalongo William Ssembatya kye yakola kukolerera kalambo ke alemefuna kusoomoozebwa kuba mu biraba omuntu ne bamuziika wano abaana enkeera ne bagaffe tutundawo katumuzzi ewalala ne basengula ebijja. Ni webuza ye ono muntu nabakyasengula ebijja munnange gyebiri. Kale bana abasajja kirabika y'ensonga lwaki bagenda maaso n'okubanga bakola ebintu nga bino nga bakyali balamu ne baleka amateeka amakakali eri omuntu yenna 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 abanaasigalawo okumuziika baleme kweyisa mu ngeri ye gy'atayagala. Kuba omuntu era waafa kirabika omwoyo gwe gwambuka mu bbanga era ne gusigalawo nga gulaba buli kimu ekigenda mu maaso bwe ndowooza. Kale zisigawa muli kino.